Fred, katwanizo msomba. Basa tukwaniriza nyo. Kali nyo. Mukama yira zibwe. Amina nyo. Webale kuja mama. Zize. Echisa chindese. Wawo. Njagalo kweba za Katonda kuwa banafe mwena. Aba today mu class. Mukama yebali tuwa chisa. Netuwa angati sutioni ze kuprogramu ya fene ya buzo msomba u. Njagalo bakulisayo yonaje musibi olwaleero abagenda okutandika olunaku njagalo bagaliza olunaku olulungi mukama akulabye ekisa wakati nga owulidde programu eno ate ogenda otandika olunaku olupya mpozi eri abalutandika obutandisi nze byansobera abamutu batuzuukuka nti ate ffe tugenda kwebaka nti ate bukedde nze byantabula tebitegeererako ddala babuzaabuza ffe eno tunnyuka nti ate ffe tugenda tuzuukuka buzuukuka kugamba bitabula so kyonna kye kiri ekikulu programu eno nkusabidde kuwa omukisa olwaleero tusobole okufuuka abantu ab'enjawulo mu bwakabaka bwa Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina pasta, tweyanziza nnyo okutusabira essaala efaanana bw'etyo nga tutandika programu nange nsabye ebibuuzo bya leero bituwa omukisa naawe bikuwa omukisa mu linnya lya Yesu ng'obyanukula ky'okufuna okwolesebwa okw'omwoyo omutukuvu. Mfuna nti ekirabo eky'okufuna okwolesebwa okw'omwoyo omutukuvu. Ekyo kiba kirabo okwolesebwa. Ekimu ku birabo pasta. Noza ekibuzo kyandibadde nti afuna ati okwolesebwa. Kiba kirabo kiboba kijja once in the while. Omuntu n'ayolesebwa. Eba mpuliziganya ndoza katuo. Era kuolesebwa ni era mpuliziganya. Mpuliziganya. Anyway, nzi vitu vyo kuolesebwa hivyo pasta. Ya kulimba. Tobi funa. Ndota. Na hivyo mbumba dentu nulani. Kati ndio mku oyu. Ok, tuweba za mukama. Nti at least. Olaba. Kubanga, echo kubanga tuyo olesebwa. Kasitoba angorota kitegeze mpuliziganya yoweri kubanga siteka nti kubanga nze bimu pasta nyezo okulaba nendozo bati endabye nkirowoze zaako biba dendoza yangi kitegeera kati so sibyawula tuliawo kati tuyambe tufuna tutya era tubyawule tutya of course okwolesebwa kujira omu ekiroto omuntu aba mutulo okwolesebwa omuntu abeera awo ng'atunula bw'ati n'abanga abongooterezaamu awo katono nnyo nnyo n'afuna okwolesebwa naye ng'ate alinga awulira kati nga bw'olaba b'obeera mu kyaki eno enjiri ogiwuliriza naye ate olinga ayolesebwa oli mu takisi otudde siga nti weebase tulo ofuluuta naye bwe kituuka ku kino ekya nga twebisa otulo okukuloota okukuloota propa kati kuno okwolesebwa tekutwala nti omale kwebikka ne bw'oba tewebise ne wano nga tuli mu studio ofunirawo okwolesebwa mazima akunkwate akunkwate tubisomeseeko nga ddala tubiraba tofaayo bigenda kujja kaakati abuuziza nti nfuna ntya ekirabo ekyokwolesebwa ekyokwolesebwa kaakati okwolesebwa first of all yemu ku ngeri Katonda gyawuliziganyamu naffe eriemu ku mpuliziganya Katonda gyakozesa eri abaana be ebbanga si ddene twalaba wano ku ngeri Katonda gyayogera naffe ne tulaba ebirooto okwolesebwa kansolingi embeera zino eza bulijjo ndooza bbanga si ddene Lilian kibuuzo ekyo nga twakakiraba. So okwolesebwa omwoyo omutukuvu yekka yatuyamba era tusaba kisabe tusaba kisabe n'osaba mukama ggula empuliziganyayo naye okuyita mu birooto okuyita mu kwolesebwa n'ebirala nga bwe twabiraba omulundi guli lwaki tusaba kino ekintu kye tukola kiri mu byawandiikibwa Katonda mwene yeerayirira katusooke tulabe mu bikolwa by'abatume essuula yakubiri olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga
Nuwe kumi nomusanvu, yes. Ebikulwa by'abatume, esula ey'okubiri, olunyiriri olwe kumi nomukaaga, n'olunyiriri olwe kumi nomusanvu. Bayibuli egamba bw'eti. That is Acts of Apostles, chapter 2, verse 16 and 17. Naye bino bye byayogerwa nabbi Yoweeri. Nti olulituuka mu nnaku ez'oluvannyuma, bw'ayogera Katonda. Ndifuka omwoyo gwange ku balina omubiri bonna. Batabani baabwe ne bawala baabwe baliragula. N'abalenzi bammwe baliraba okwolesebwa. N'abakadde bammwe baliroota ebirooto. Simanyi owulira? Ebirooto, okwolesebwa, obunnabbi. Katonda yagambye nti mu biro eby'enkomerero ngenda kuyiwa omwoyo wange. Ntegedde mukwano? Kaakati bw'abanga Katonda ye yeerayirira naga nti ngenda kikola, kitegeeza kati kiri eri nze naawe okugenda mu maaso ga Mukama tumusaba akituwe. Kubanga ye yagamba nze ngenda kikola. Kati Liliani bw'oba toyolesebwa, lwaki tokisaba Katonda? Okuloota si kubi, naye kaakati ogenda kulinnya takisi egenda gundi ana wa atadde wano Idudi. Okay, Idudi. Olinnya takisi ogenda Idudi kukola kurusedi. Kaakati Mukama n'alengera nga accident eri awo mu mabira. Ng'ogenda Idudi, sitaani apanze agamba ono tajja kutuuka Idudi ono kugenda kubuulira njiri bantu bali kulokoka be Idudi. Kyetuba tukola, tumutegere wano tukola accident amalirize nga ali mulago. Okitegedde? Kaakati olinnya, omaze okulinnya takisi, kaakati onoosaba ddi akakeeka ne bulangiti? Weebakemu, osooke weebakemu owulire Katonda kyayogera ku lugendo lwe Idudi. Okitegedde? Olaba lwaki kikulu okubanga oloota naye ng'ate n'okwolesebwa oyolesebwe? Kubanga waliwo meseji ezijja nga za mangu nnyo nnyo. Okitegedde munnange? Nga bwe wabaawo ekyokola, olina okikola mu bwangu ennyo. Ezo messages gye ziri. Kye mbadde ndowooza, Pastor. Siganye okwolesebwa okusobola okujja. Naye emirundi egimu abamu tetubyawula. Like oyinza okuba ng'oli mu kusaba ate nga n'okusumagira tosumagiddeeko, wadde n'obaako ky'olaba. N'obaako ky'olaba. Okwera kwolesebwa. Kati naye ffe abamu bw'omala okukiraba, oyinza okulowooza birabika bibadde ki? Birowoozo byo. N'osigala mutuufu nga toyawudde oba olina ky'olabye oba birowoozo bibadde mu mutima gwo. Ekyo nakyo ne kibeerawo. Yes. Omuntu ayolesebwa mu buliwo obwongo bwe bumulaga nti waliwo ekintu kyenva okulaba. Era w'otegerera nti obadde oyolesebwa, ogenda okwetegereza bw'oti mu maaso kati ozze mugana ag'omubiri nga tekiriiwo. Nga nti nva kulaba nga bampa ebisumuluzo. Tunule tunule nga tukati tokyabiraba, naye nga mu buliwo olabira ddala waliwo omukono oguze ne gukuwaki ekisumuluzo. Ekisumuluzo oba ebisumuluzo gwakifunye oba okitegeera bulungi? Tete okwolesebwa tekuliimu nti ate sitegedde. Gw'oba okirabye, abalala abakuliraanye be batakiraba, naye gwe ng'omuntu oba okirabye. Okay. Yes. Ekitegeeza nsobola okusaba ekisa kino eky'okwolesebwa nekijja ku bulamu bwange. Uno Mukama agambye nti ngenda kuyiwa omwoyo wange. Kati tusaba omwoyo w'okwolesebwa ekiro kya leero agenda mutuwa, tusobole okuba nga tutegeera Katonda kikyagezaako okwogera naffe. Pastor, njawulo ki eri wakati w'okwolesebwa mazine kale? Waliwo abantu be tugamba nti gundi alaba. Okitegeera? Ng'alaba mu ngeri yonna, alaba mu birooto, alaba mu kwolesebwa. Ffe ne tumuyita nnabbi, oba okitegeera? Buli muntu yenna yenna asobola okufuna vision yezo n'aba ng'alaba, abaako ekirabo eky'obwa nnabbi. Kati obunnabbi waliwo omuntu nga alina ekirabo ng'ekirabo eky'obunnabbi. Nga ye nnabbi. Akutunulira bw'ati n'alaba ekyaliwo emyaka kumi egiyise, n'alaba kyewalidde ekiro, n'alaba ekigenda okubaawo emyaka kumi egijja. Ne wabaawo buno obunnabbi. By the way, okimanyi nti ffenna tuli bannabbi?
mubutu nange wanulugu waku atita wandagulu obu wangu hiti kwerinda atebu obusa busa mafuta na gote gakona busa busa chininda mudese mbao kakati ne wabawo obunnabbi buno Katonda bw'atugandi tunalangiriranga ekigambo nakyo kinatuukiriranga eri mu Yobu 2:1 kati waliwo obunnabbi obwonga ffenna tusobola okulaga ne tulangirira exactly kati waliwo obwo eyo level ffenna tugiriko osobola okulagula ekigambo nekibaawo okitegedde osobola okuloota ekirooto kyo n'otandika okisabira noga nze gwe mulaba ekyo kigenda kubaawo era Mukama yakiŋŋamba nze gwe mulaba wano kama yangamba ngenda kuzaala abalongo muli nyeri ya Yesu ngenda kuli nyenyonyi ngenda ku no ngoli na biola ba mugwe anti kati olwo yatulabye walaba yes kati wali wenja ulo woli owe kirabo napuno obwefo obwa bulijjo abasa bona ontegedde aha so enja ulo weli alright kati buno obwafe kigwa bugwi nenkulagula okuwanvuwa ate ne Mukama nankwatirayo nempanvulirayo kati ate ne bucya omulala najja naga nange njagala kuwanvuwa ngekiri ekita kyagenda kyakoma kunze kyaina yabalala bengenda okulagula leka kukomya amafuta gange bwotyo nkyakola nawe so ekirala wakati nga tusaba okwolesebwa tusabe ne Katonda atuzibula amaaso gaffe ag'omwoyo kubanga kyetuyita okwolesebwa tekiri ku maaso gano kati diri ani g'otunuulidde gano ag'emmunye tuyina amaaso gano ag'omubiri gano geegalaba bino ebintu bya bulijjo ensi ey'omubiri gano ag'omubiri geegalaba eby'omubiri naye ate mu mwoyo gyaffe kiri egiri munda mu mubiri guno na n'omwoyo gwo gulina amaaso ag'omwoyo kati gana amaaso ag'omwoyo geegalaba mu nsi ey'omwoyo okitegedde bulungi kati kyangu okubanga amaaso ag'omubiri galaba naye ng'ate ag'omwoyo mazibe nga tegalaba naye nga bw'ozuukuka wano buli kimu okiraba bulungi n'otambula n'okola emirimu gyo naye ng'eri mu nsi ey'omwoyo toyina ky'olaba yes era ekyo be bantu b'olaba nze siroota nze soolesebwa nze sikigamba nga ye ali awo blind person n'abafaanana bwe batya ekyokuddamu weekiri era kambasomere olunyiriri luno nga mmaliriza ekibuuzo kino luli mu kubikkulirwa okubikkulirwa tudduke mu ssuula ey'okusatu tutandikire ku lunyiriri olw'ekkumi n'ettaano okubikkulirwa essuula ya kusatu olunyiriri olw'ekkumi n'ettaano n'olwekkumi paka ku lw'ekkumi n'omusanvu that is Revelation chapter 3 from verse 15 to 17 Bible egamba bw'eti nti mmanyi ebikolwa byo nga tonnyogoga so tobuguma wakiri oba engaonnyogoga oba obuguma bwe kityo kubanga olina ekibuguumirize so tonnyogoga so tobuguma ndikusesema mu kamwa kange kubanga oyogera nti ndi mugagga era ngaggawadde so siriiko kye nneetaaga so tomanye ng'oli munaku ggwe era asaasirwa era omwavu era omuzibe w'amaaso era ali obwereere nkuweerera amagezi okugula gye ndi ezaabu eyalongoosebwa mu muliro olyoke ogaggawale n'engoye enjeru olyoke oyambale era ensonyi ez'obwereere bwo zireme okulabika n'eddagala ery'okusiiga ku maaso go olyoke olabe bigambo nga bikusika ennyo ebyo leero Mukama asaze bwe tubiwulire nkuweerera gye ndi okugula ezaabu ekyangu eno gye ndi nkuweerera amagezi kubanga ggwe bw'olaba wano ebintu nga biteredde omanye amaaso ag'omwoyo oyinza okubanga ennyama yasuze mu fridge naye nga mu nsi ey'omwoyo waliwo obulabe sitaani bw'apanze nga mu maaso awo ojja kunoonya n'akatungu n'ennyanja mu fridge nga togirabayo kati osobola okulaba wano ebintu nga birabika ng'ebitambula obulungi naye ng'ate nsi ey'omwoyo nfu kyagamba gwe bw'olaba wano ng'ebintu bitambula
nuluza anti olibulungi nuluza anti olimugaga nyengo olimunaku olimwala muzibe wa maso olibwerere kati akuga nkwerera amagezi jangu eno waliye ddagala lyensobola okuwa n'osiiga ku maaso n'oddamu n'okola ki n'olaba n'olaba kati eryo tulisaba olwaleero mukama gyali tuteeke ku maaso ekituwummuzaamu kugenda mu bulango nakusaba Katonda eddagala bwe liba gye liri asobola okusiiga ku maaso alireete olwaleero kati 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 kubanga ye ekigambo kye kikolerawo alitusiige kati naye okutambula nga tolaba ng'oli awo tomanyi nakiddako eyo embeera mbi nnyo kale abemikwano musumba kawumulemu katono nnyo ngenda kuba muza kola essaala yo kati nga tugenza mu break ogaye mukama nti nzibula amaaso ag'omwoyo nsiigaako eddagala liri lyoyogerako mu kubikkulirwa ssatu naye olunyiriri lw'otegedde lwebasomye mukama alyoka akitukolere ffenna mu linnya lya mukama ffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukomawo maaso n'okuyiga mu linnya lya mukama ffe Yesu pasita nkukomezaawo ekibuuzo kyaffe obadde okimaliriza oba waliwo kyoleseeyo nga kitwetaagisa nakyo tukiyige ndabanga gwe yategedde dda nategedde n'essaala n'engisaba gatandisa okulaba gata amina naye mbadde siri bubi nnyo pasita lwakuba nti wadde oleva ate gye sinnatuukako naye kati ate gagenda kweyongerera ddala okulaba okay praise God Pastor Vicky and Class Montalili ani n'agamba tino tweyanziza nnyo tweyanziza nnyo okutuweereza okay n'agamba tino nsaba kumpabula nga nze omwegayirizi buli lwemba nkusabira mbeera nina okubanga nsiibye kakitubuulize era mbadde nsaba tozikira gwe era mbadde nsaba okutufunirayo kuwasagurupu yabeegayirizi bannange tutwale kino ekyasoose titujja kweyama bye tutajja kusobola okay Pastor Vicky omuyizi nnaabuuziza ekibuuzo kya nsonga ye ng'omwegayirizi buli lwaba alina okwegayirira oba ku lw'omuntu mukama gwamulaze oba ku lw'ekintu kyonna ateekeddwa okuba nga asiibye okwegayirira kule kulinnya maaso ga mukama ye nga ye mwegayirizi okay agaye nze ng'omwegayirizi buli lwemba neegayirira oyo muyite yayitibwa muyita okwegayirira so okusookera ddala si tteeka nti omuntu buli lwe weegayirira oteekwa kusooka kuyingira mu kusiiba ekyo si kiteeka kubanga omuntu yenna eyeemanyi nti mwegayirizi ng'oggyeeko zino ennaku kati kangeze nga kati nga wano emutundwe ku kyagi olaba nti tuyina ennaku eziri special kati for example emisana olwokubiri luba lwabeegayirizi mu wiiki yonna mulimu olwo olunaku lwaffe abeegayirizi liri ani kati ng'oggyeeko okuba nti waliwo olunaku lwe muga nti luno lwakukuŋŋaana nga tugenze kwegayirira naye ne bweoba si lunaku olwo kati tola nti wano lwakubiri tekitegeeza nti ku mande tojja kwegayirira ku nsonga zo ku mande tojja kugandika nsabire eggwanga kansabire abasumba b'emutundwe kanyimuse obuweereza kanyimuse kuliryani waliyo abalwadde kambayimuseeko ne bwe luba nga si lwakubiri omuntu omwegayirizi ye buli gy'abeera mu kusaba ateekwa kwegamba okwegayirira kwa buli lunaku ndooza kankiteeke bwe ntyo pasita wanji nga tonnaba tugamba nti okwegayirira kwa buli lunaku abamu bwe tuwulira okwegayirira kitukwawula na kusaba okwegayirira kwawukanira wa n'okusaba okwegayirira kuba tuyinza okuba abamu tuli beegayirizi naye nga tetukimanyi nedda nnyabo okwegayirira kuba kusaba naye ku luno lwokka oyimirira mu kituli ku lw'omuntu omulala oba ku lw'ensonga ezitali zizo ontegedde ensonga nga si zange kyebayita okwegayirira kantegeere bulungi intercession oyimirira mu kituli ku lw'omuntu omulala nze sisobola kugenda mu maaso ga mukama neegayirira ku lwange
Nemuga mukama nkwegayiri dulu akino nkwegayiri dulu akino kati ndozo kubya uloburunje kubanga nokwegayirira no kusigala kusaba umwegayirizi aba musaba chikidiwe bitutabulira kati echenja ule chimufulu omwegayirizi kubanti atadde wali amabanja ge na sukulu fizi wabana be ne landiro dia mubanja natandika kusabirira anze abalala neegayirira kulwe kanisa okamegwanga mukama kanisa mukama abasumba awo bamukwegayirira mukama abalwadde mukama nenga not necessarily for example inzo kwesanga ngo oli kubalwadde ninga ate gweto ina ya desenye ga kuluma neno ogwa maso ga mukama kulwa abalwadde no wulide na kunoko wola katonda na maziga ne gajja mukama abantu aba abalwadde basirimu basumululi nzo kusanga omuntu akaba tusanya olwenja gaje tunywa tusanya olwenja mukama abali makomera kati kati wananyo enja kati noye musaba ali makomera mukama kulwe nyumba ya kitange bali eri beba sibali na muwalaji neye gweno oli ku mavivyo gamba mukama sasira laba kujja wange bwanywa walaji laba mwanyi naze bwe yakutte embuzi kale mazima mukama sasira nogwa maso ga mukama nosinda noyimirira mu kituli kulyo kulwo muntu oyo in fact bobo saba nobanga ye ya saba Newe egayirira ku lw'omwami wo n'oyimirira ng'olinga ye yayimiridde mu maaso ga mukama y'ensonga lwaki bwe tuba twenenya nga twegayirira oyimirira n'ogamba kati katugeze omwami yayenze omuntu yenna nga weegayirira ku lw'omwami wo olina kwenenya otya mukama tusaasire twayenze okitegedde mukama kulwa famire yo nga yasamira leka ganti mukama abantu abo nabo basamira nnyo mukama naawe ye bwe tuba twegayirira ogamba otya mukama tusaasire twasamira wadde togenda nga ku musabo omuntu omwegayiriza ofuuka kitundu kw'oli eyayonoona ontegedde mama omwami bw'ayenda fembi tuba twenze nange yasigadde wakagoba kitinga gw'oba tewayenze anti naye bw'oyimirira okwenenya mu maaso ga mukama ofuuka mu ye eyayenze n'ogamba mukama nsaasira obu tusaasira obwenzi bwe twakoze twasuze twenda mukama tusaana munyiigira tusobola tusobola to naawe ng'okyetaddeko nawe wayenze kama tuzze mu maaso olw'obwenzi okitegedde kamampa ekisa ekyokwegayirira so bwe kibanga okwegayirira kintu kye tulina okukola buli lunaku then kitegeeza tetugenda ate kusiiba buli lunaku however kino nakyo ate kikulu nnyo omuntu yenna omusabi ng'oyimiridde ku lwa ebyoto ku lwa amawanga ku lwa ekkanisa ku lwa amaka ku lwa kuganga oyimirira mu kituli ku lwa ebintu ebyenjawulo kuba omuntu omusabi osanga apaaluuse baabo ggwanga baabo okutiyagaasi baabo kugamba ekiriwo ye kye kikola ki kikyo kati kikulu nnyo okubaayo ne pulogulaamu yo ng'omuntu nga omusabi ne weeyawulangako ku lw'okwambala ku lw'okusaba n'okusiiba ng'omuntu oli musabi gwe obulamu bwo sibwa tebulinga bw'abantu balala bonna tolinda nnyo kisiibo kya kkanisa nti ye ekiddako kyaddi kya mwezi gujja katugira tulinda gwate pulogulaamu zo za kulumba na kulwana saawa bina kitegeeza gwe weetaaga okubeera mu maaso ga mukama okusingako ate abantu abalala lwaki osobole okwambala amaanyi agagenda okukusobozesa okuwangula ekintu kyonna ky'oyimiriddeko ga nti kino kankyegayirire oyimiridde lw'amaka tuyiwaliyo emyoyo egirumba amaka oyimiridde mu kkanisa ebirumba ekkanisa nga binene nga bingi oyimiridde ku lwa ggwanga eggwanga lirimu emyoyo n'entalo z'otomanyi kati buli lw'oyimirira ku lw'ekintu bwe kityo olina okuba omukazi n'omusajja anoonya katonda n'okolayo pulogulaamu yo n'ogamba nti nze buli lwakubiri oba n'olwokusatu emmere ngivuddeko enda kunoonyanga katonda neegayirire ku lw'ensonga zange ekyo nakyo kikulu nnyo bayibuli eyogera mu zabbuli 15 olunyiriri olw'okuna that is Psalms 105 verse 4 bayibuli egamba bw'eti munoonye mukama n'amaanyi ge
muno nyenga amasoge ennaku zonna. Olabe ekigambo ekyo. Kitegeeza bw'obeera omwegayirizi atasaba otuuka ekiseera akasumbi kaakamafuta ne kakalira. Oli ku front line saawa bina, weetaaga okuba nga bw'ogira bw'oti n'ojjuzaawo, bw'ogira bw'oti n'ojjuzaawo. Oteekwa okuba omwe gayirizi yenna ng'oggyeko okwambala amaanyi, weetaaga okunoonya Katonda ofuna okulungamizibwa okuva eri Mukama. Yes, Mukama akulungamye ebintu byo. Sabiri engeri gy'ogenda okirumbamu kati oli mu kwegayirira ggwanga, wakati nga wega ebiri particular at a particular moment. Okay. Nga waliwo ekijja essaawa eyo naga nti bannange eggwanga essaawa eno musabire kino. Waliwo kino ekigolokose eri kwegamba ne musaba essaala nga mugisaba okusinziira ku kuyaayaana kwa Katonda. Kama najja naga nti mumanyi kati mugolokoke ku lw'omuzimu ogw'obwenzi ogugolokose. Eri eggwanga awo nga tukuba obwenzi nakulaga nga obwenzi bubunye wananga abantu kati bendera ku nguudo, bendera mu ofiisi, bendera ku bisaawe, kwegamba nga buli wamu wonna abantu bali mu bwenzi nga kitegeeza essaawa eyo toyina bw'oyimirira n'ogaa nti tusabire eggwanga omukisa bannange tusobole okuzuula ensulo z'amafuta endala. Waliwo olulye hoima naye kakati tusabira amafuta, wayinza okuba waliyo n'ensolo endala. Mukama abikula amaaso essaawa eyo, Mukama ayina ekimuli ku mutima kya muzimu gwa bwenzi oguzza okusanyawo eggwanga. Kati omwegayirizi yenna omusabi oteekwa okuba nga otambula okusinziira ku Katonda kyayagala. Y'ensonga lwaki actually ndoza Mukama akipanze bulungi. Y'ensonga lwaki tutandise n'amaaso ag'omwoyo. Omwegayirizi Katonda kyakola ebimu ku bintu Katonda byakola okwikwipinga omwegayirizi oba omusabi yenna kwegamba obusobozi Katonda bwawa omuntu omusabi maaso gali getwogeddeko ag'omwoyo. Omusabi yenna oteekwa okuba nga amaaso g'ag'omwoyo galengera. N'osobola okuba ng'otegeera okwagala kwa Katonda, n'otegeera okulungamizibwa kwa Katonda, n'oyambala amaanyi. Kwegamba essaala zo zibeere nga omanyi nakugamba wano nti what we call prayer, kye tuyita okusaba, si kubuulira Katonda by'oyagala akole. Kye tuyita okusaba kwe kusaba okusinziira ku Katonda ky'ayagala osabire, si gwe kumutegeeza wabula gwe okugoberera ky'ayagadde. That is what we call prayer. Naye baba n'owulira ku ssaala zaffe era neewuunya Katonda kubanga Katonda waffe mwetowaze nnyo. Ffe tutuuka n'olagira na bulagizi omukomandi nga ate n'omugamba kati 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 ate kino kye ate na busungu ate ng'oboggola n'okuboggola ate nga nekyoyagala gwaki mugamba muleete kati kati anti ajjudde ekisa n'okusaasa n'atunula n'akulaba n'amaaso ne gamuluma n'agalaba ono. So pasita okwegayirira tukutegeddemu naye omuntu amanya atya nti aliko okuyitibwa okw'okwegayirira kubanga ogambye kyokwegayirira kwaffe ffenna
Naye ate n'ogamba nti naye ate waliwo balinga ye yayitibwa okwegayirira. Kubanga nze kati ndi mwegayirizi. Ndi mwegayirizi nno. Naye si mwegayirizi oli. Okitegeera? Neegayirira olw'ekisa kya Katonda ekiba kize ne ngamba mpulira Mukama antaddeko Pastor Vicky omusabira, mpulira Mukama antaddeko kino kyesabira. Olw'olumu kakati ekyo ne mpulira nga nkoze eki mba seegayiridde naye ate waliwo bali ndoza kankireete bwe nti tukitegeera tutya tuleme na kukitabula. Buli musabi yenna kikukakatako okubeera omwegayiriza. Ekyo wakitugambye naye tewaliwo abaayitibwa ddala nga ye kuyitibwakwe nga ye ne bwazuukuka mu kiro biba Omukama baalaga nti kati obwenzi buli ku kkubo buli kaseera ate kakati empologoma zaatolosemu kati kankiddemu tonnantegeera kankitereeza buli mulokole yenna waali oli mwegayiriza kituufu tunafuwa bunafuyi liryani ebintu ebimu ne tubibuusa amaaso oba ne tubeera selfish gwenga bulirwe mu ngeri emu oba endala wakiri oyimirira neweegayirira abaana bo neweegayirira omwami bo neweegayirira bakadde bo neweegayirira oluusi tubeera just selfish noonoonyaamu be weegayiririra sikunoonyaamu omwoyo n'akulungamya waliwo abantu in fact waliwo omwoyo ndoza kangwe yite mwoyo ogw'obutafaayo sitaani agwina mu by'okulwanyisa byayina gwe n'obeera mu nsi nga tofaayo nga ne bwowulira nti eggwanga liyitabangusi nga tebikwatako nga ne bwosanga abaana ku street tebikwatako nga ne bwosanga abakazi abafiira ku makubo bagenda kuzaala tebikwa omuntu omwegayirizi oteko kino ekintu Mukama akituwa buwe kubanga bwe tulokoka liryani kankubuulire bwe tumala okulokoka Mukama atandika otuyigiriza amakubo ge n'atuyigiriza enkola ze n'atuyigiriza amakubo ge mu process ne tutandika okusumululwa mu process y'okusumululwa Mukama akusuubira okuyiga okuyimirira ku lw'abalala. Pastor tweyanziza akadde katuweddeko naye siri mu mativu nti omanyi lwaki siri mu mativu waliyo abantu bemmanyi nga ye mu kanisa mwegayirizi nga tusobola okugenda ku crusade nze ndi wa crusade okutwaliza awamu obulamu bwange bukulukutira awo okitegeera kati nze sisobola kugatta bibiri mulundi gumu naye waliwo abantu bemmanyi mu ttiimu gye nkulembera nga ye obulamu bwe bwonna ne bwoba tomugambye nti weegayirire ne bwoba tomugambye nti katugenda kwegayirira ku kino aba ne lisiti y'ebyokwegayirira ng'era kimanyi kimuli mu musaayi ye mwegayirizi. Kati nze ne kindetera okulowooza nti eriyo abantu abaayitibwa papasi nga balina kuba beegayirizibwa abalala. Kankyongereko bwe nti kyembaddeko sinnakivaako. Ekyokuba nga togenze ku ground kwegayirira tekitegeeza nti bw'oba okyali eno nga crusade egenda kubeerayo era osigala emabega naye nga naawe buli kiro oyimusa crusade eyo n'omaliriza nga naawe oli mwegayirizi atali ku ground enjawulo yokka. Pastor Vicky, teriyo bantu baayitibwa kwegayirira katukomewo kubanga sinaba kumatira njagala ntegeere ddala nti obwa okwegayirira tekuliko balintu kino kyono obanga kwaffe ffenna ddala mu butongole tukomawo musumba tukyamulina tovaawo.